Christ the King. Vai, eu vou vai. Manyoko nao.
n'azzamu obulamu. Aleluya. Abooluganda tukuŋŋaanye mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Omukama ekya muganda waffe mukwano gwaffe musanyusa kitalo nnyo ekya Prince Joe Paul Kafeero. Okuva twatandise okuwulira amawulire buli omu yafunye ennaku era kakasanga tuzze wano mu nnaku tuzze okunkubaka tuzze okunakuwalirako wamu n'ab'ennyumba ey'omugenzi n'abooluganda ffenna katuli wamu bakungubazi bannange mwenna bebaza olw'okubira ebina byemuyiseemu n'enkuba okulaba nga mutubuse wano mu misa eno nno twagala abooluganda ono y'omukama gwe yayise verse 8 up to 13. Ebyo tusoma ku baluwa y'abatume Pawulo omutume gye yawandiikira Timoseewo. Nkwagala nnyo jjukiranga Mukama Yesu Kristo wange ow'enda ya Dawudi yazuukira mu mafunga nga bwe yayogera. Alisanyuka Essula 2 olunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 13. Oba tufa wamu naye tulibeera wamu naye. Bye tusoma mu bbaluwa ey'okubiri eya Pawulo omutume gye yawandiikira Timoteewo. Omwagalanga nnyo, jjukira nga Mukama Yesu Kristo ow'enda ya Dawudi yazuukira mu bafu. Ge mawulire agasanyusa gengunya, agandabisa ennaku ne gantuusa ne mu nvuba, kyenkana ng'aliko ekibi kye nakola. Kasita ekigambo kya Mukama kibasibye. Kale mu byonna nja kubigumira olw'okubeera abalondemu nabo batuuke okulokoka bafunireko n'ekitiibwa eky'omugulu. Kyebagamba kituufu. Oba tufa wamu naye tulibeera wamu naye, oba tunywera tuliramula wamu naye. Bwe tulimwegaana naye alitwegaana. Bwe tuba abannanfuusi
tayinza kwesala mu byagambye. Ebyo Mukama yabyogera. Bakristo baganda bange bwe tugenda okuziika tukukyali mupanvu akuzuubiza bamaanyi era ngo babatuukirivu ate omwoyo gwe amugatte mankuja babe abatuukirivu ng'amulamula abe wakisa ng'okufa bwete n'ebi abeng'amuleko agabagane paati omusomo omulungi yamuwembejja ng'agendera mu abo abalire kabaka ataggwaawo abeere musabe etaggwaawo nali wamu n'abatuukirivu. Ayimuka matulire, ayimuka matulire, ayimuka naye wakuzuukiramu ne Kristo. Kale nnyo kwewekisa ayi Mukama buli okwengayirira kwaffe emiryango gy'eggulu giggulwe ayingire naffe balese eno okukkiriza okw'amazima kwe tulimu kutukubagize tukikusaba katuyita mu Kristo Mukama waffe. Ayi Paati yataggwaawo tukwebaza ebirungi byonna by'owa omuweerezaawo Paulito Kafeero ng'akyali ku nsi naffe tukattirwe wamu n'abatuukirivu mu Kristo kwe tunaategeerera mwoli ow'ekisa okukkiriza okw'amazima kutukubagize olukaffe nayo tulimusinkana mu ggulu tukusaba ayita mu Yesu Kristo. Amina. Oluganda nsaba tutuuleko abalina obutuula.
Nokubaza natuna mwebale nnyo okujja kusiibula Pawulo bwemuti. Kisooka kyebalina okukola batuga nti tugendere nnyo amasimu gaffe naddala abantu abayingiramu nga kimutegedde n'ensawo. Pawulo kafeero kitalo nnyo ddala, naye okujja omungi bwemuti kiraze kituli. Olw'obudde tugenda kuba nga tuyita mu bufunze nnyo, tulina aboogezi 6 bokka, era nabo nja kubasaba basiragidde, nja kubasaba busabi nabo bayite mu bwangu. Mbaniriza nnyo mwena bitiibwa byammwe, naye ate sirema kwaniriza Bishop Nkoyoyo webalimuse okujja. Sirema kwaniriza mwaka gonna Mutembo webalimwe ddala kujja ssebo. Tulina Mwamitiiko Charles nga yakiikiridde minisita wajje Oweekitiibwa Florence Nakiwala Kingi nga yaleese obubaka obuvudde wa Katikkiro. Yabakanyizamu okuseerwa Bitumba, Honorable Mutima Kidende, Honorable John Kendo Chansi, bonna abaze mu bikiwa byammwe twagala kwebaza Mwami Katonda afunze. Ekijjako tugenda kuba nga tuteeka ebimuli tutandise ebimuli. Tugenda kusaba abali mu t-shirts muve mu bifo abakulu abatuule twafudde ku mulimu. Abali mu t-shirts tujja kumusaki ewali n'enamwandu abala bonna bebayisite muve mu ntebe muleke abakulu batuule. Tujja genda muwozageti tujja kusaba mukkirize n'amandu n'abaana basikira dedikesheni tujje nga tugoberagana ebitiibwa byaffe nga bwetutumenya naye nga tusooka kugaziga ekintu ku Pawulo. Tuzza kwebaza obulamu bwa Pawulo, twebaza Katonda olw'obulamu bwa Pawulo. Baba amaze okuteekako nja kusaba Pawulo n'omutembo Oweekitiibwa Florence Nakiwala Kingi n'amanya ekimulogala yenna jangu mu maaso ekyekigambo fenna tukola omulimu gwe gumu tutunda bigambo, naye ate Pawulo abadde n'ensuso mu kusendeka ebigambo ebibuulira biyigiriza omuntu yakibisumbuoyo nange nze kubakubagiza ate nga yakwebaza kubaza mukungulu okukulembera abantu bakufuna mwenna muli bangi nolekesiyagera mu bitiibwa ebyo byonna, naye mwenna ab'ebitiibwa basebo ne banyawo abayimbi mwenna tubasaasidde ate nga twesaasira olwa mukwano gwaffe Pawulo Kafeero bwe tubadde tumanyi ate nga wankima bali tukolagana nnyo mu bigambo ebyo ebyenkima. Waliwo ebintu twagala okukola ng'ab'enkima Kristo n'atulambulako, ate n'ebimu nga twagala okulaba tutambula tutya ng'abantu ba Katonda. Twena nnaku ezo naliko ne Pawulo nga tuline beesaakisimakula bwe najjiwa wali ewammwe ewaffe omwe
ate era nga twali twogera ku kigambo ekyokulaba tuyimirawo tutya ng'abayimbi mugenda ne bapabulika figa naye ku nkomerero ne bitaba birungi abaana ne babonaabona ne bulamu ne buba buzibu ne twewoza tugenda tuya n'abalala mbeereko kyemukola awalala musobole okweyimirizaawo mwemuma public figure kinyuma nnyo noba oyambuka naye si kwambuka ate noka omulundi gumu nolwekibananga lwadalimba ategeeza tye mu kirisitu nolwekibananga oyinza okukyalayo naye ate nekira kyenebatakawo kubanga abamu kwekutuka okusalinga natumira newodeezya ngenda maaso oba mukali maaso Member of Parliament, akungubazi bannange mwenna abazze wano ne famire ffenna famire nne y'abantu abasanyusa abantu abayinja abazanyira emizannyo basobole banyabo. Tuli wano okusiibula mukwano gwaffe Kafeero. Okusiibula Kafeero ku myaka emito bwe giti si kintu kyakuzannya. Kafeero abadde afuuse household name kumpi okuva ku mwana omuwere okutuuka omuntu omukulu ategeera Kafeero. Uganda efiiriddwa nnyo, abayimbi tufiiriddwa nnyo, atusaasira nnyo famire ye, maama Robina, taata wa Kafeero n'abakulu mwenna mwenna ab'ekika kye, ab'enkima mwenna bannange tufiiriddwa nnyo, kitalo nnyo bannange. Kafeero abadde very imaginative. Nze nategeera Kafeero okuva ku luyimba lwe olwa Walumbe Zaaya. Ebintu ebisinza okuyimbibwako ennyo ngamba ebintu awo mbanzigyemu Katonda n'ebimuliraano byonna naye ngamba ebintu ebyaffe ebya Kaisaali ebyoku nsi. Ekintu ekisinza okuyimbibwako ennyo lwe lumbe ndooza n'omukwano. Nga ebintu ebibiri abantu basinza okuyimba byayimbye ku lumbe Uganda wano. Kazibe ennyimba za maloboozi matabuletano, kazibe ennyimba za ndongo. Teri muntu yali asensudde lumbe kwenkana Kafeero. Jjukira nasooka okulya oluyimba olwo Walumbe Zaaya. Bakungubazi Nakatimba tutuusa okusiima kwaffe olw'okuba temutulegeredde okuva awo Kafeero yasizza omukolo gw'enkomerero emusula naffe okuviira ddala ddalamu omufu akyali mugwanika mwazze bannange bantumye mbeebaza nti mwebale nnyo era temujjangu okwo. Pawulo Kafeero ffe atusadde nnyo ng'abayimbi ne Bannakatemba, naye ate fe abayimbi ababadde abaakasobokamu Pawulo Kafeero atusadde nnyo kubanga ffe yatwakwiza embeera nga tutandika okukola ki nga tutandika okuyimba. Pawulo Kafeero nga bwemutuukako akuwulira we yayita n'agamba nawe gezaako okole ki oyitaawo. Pawulo Kafeero abadde teyeekuntaza tubadde ne shows zaffe kati nga show eyasembyeyo eya
Aruna Mbuga atongoza olutanda Pawulo yali mulwadde naye yagamba nti nja kujja nkoleki era Pawulo yaliwo n'ayimba bwe yavaawo n'agenda n'ayimba ku show ya Harriet Kisaati gyendowooza nti yasenyeeyo okuvugatu yabadde mulwadde naye nandyewaliza n'akolaki n'agamba nti kanenkoleki pozi Pawulo kufeera obulwadde bambi bulumyemuko abadde alumizibwa batutwala ng'owulira agwita nagamba isaaki obulwadde buluma ekisinza okunumanga nti Pawulo abadde alina kyagala okuŋŋamba amaze ennaku 3 nga baddamu amaanyi agamba n'abantu nti bikiramu isaaki alengera okutuuka nga gamuweddemu naye olusinza okunumira ddala lwasembyeyo nti nabaddewo nagamba nti era agatumutebaawo netumusitulayo ku kitanda n'atuula nga era kyayagala okuŋŋamba ate bwe yatuuse mu ntebe nagamba siina mukka kati afudde tangambe kyebadde ayagala kuŋŋamba sikimanyi era sigenda kukitegeera ekintu ekyo kyamenyume pozi obudde bwagedde obubadde bukya kumakya namwagala nampeereza meseji nagamba yanguwako netudduka nnyo kugenda okutuuka nga tumusaba tetwafunye mangu kuyanguwa kuba twamaze eddakiika 4 nga tebanaba kutuyamba paka lwetwasitudde omulwadde waffe ffenni tumusa ku kagaali ate nesooka tuyimirirawo bakatutegeere Pawulo bafeero nemisa ate naye tebasoose kukolaki tufaako kati awo Pawulo baali batandika okumulabirirawo okumukeberakebera kibanga Pawulo kafeero nakolaki naafaaba tulabira ddala bwetuti ffenna nekitalo ne Pawulo amulemeremu twebaza abantu bonna abalina kyebakoze sijja kumenya babundi babundi olw'obudde naye ekimanyi ekimu ku bisinze Pawulo era bino byafudde ng'alumwa emutwe yamutemako ekigambo ne bagenda ewuwe ne bayingira mu nnyumba ne bakebera nti Pawulo alina abafaali abafumu kyekintu nga badde akinyumya n'okaaba n'akaaba kitegeere kale ekintu ekyo Pawulo afudde nnyo nga kimuluma naye yasala ekigambo ekyo ekintu tekisalibwa mumu naye Mukama yatusalira amagezi engeri gyasasulamu omuntu eyatema kafeera ekigambo ekito abayimbi tufa ng'abakulu mu kigambo naye ndowooza n'abatabula bafa kituyisawo beffe ngaffe okutugamba nti ffeffe kaffe tukola tewaliwo omuntu gyeyaze ne Pawulo afudde nga zinga asaasira nagamisaati naye kyalakonza ekitabo nanga naye mubadde ki abayimbi temulina amagezi lwaki mwekuma lwaki mufaafa bwe mutyo era saamuzeemu bwebigambo lusinzira na bitono nemugamba mukamana tujja kutandika obwekuma nenvaawo nekuviira nenkolaki nengenda Pawulo mukama mwekyo twebaza nnyo bonna abasawo bonna abayambira abatumina eweewaawo njagala kusaba tuteekewo semblance of order nkulusega wanekulu ebyebweru tuteekewo semblance of order kubanga tugenda okuba eyisa oluvannyuma ku Pawulo okumala eddakiika 25 zokka kubanga okukola okuddako nagwo mukwano gwange ate mukwano gwabangi nenebaza abasumba abakadde b'ekkanisa okukkiriza okusalira mukwano gwaffe webalina mubeddala kuba abayimbi abamu tutuuka okubaziika bagamba tetujja kusalira badde okubasala naye basebo mubeddala ddala nenebaza abantu bonna abazibukiridde wali ku kitanda okuba bebaka ekitanda ekyasooka obuyambi obw'amaanyi bonna bwe bakoze kubanga olwali olumye omwana wange obadde kansa ate muna mukimanyi eddagala ligiddwa expensive naye sibuliddwako ssente twasinkanye mu kyalo okukola ku byavano Kampala
muleke bamukwate. No. Kama vibeko Kwateko wansi aluzigo kuvaako nezigwa. Kwateko wansi.